Kizuliddwa nti abazadde beesulye gwa Nagamba ku nsonga ez'okugemesa abaana ekibaviirako okukwatibwa endwadde polio bwe babadde beefumiitiriza ku kirole kino n'okutema empenda engeri y'okukirwanyisaamu bannalotale mu ggwanga bagamba nti emiwaatwa ekirole kino ekyayita gikyali mingi nnyo. Okulaba ng'obulwadde buno tugezaako okugema, okutugezaako okubuulira abantu wewala, naye olwaleero ffenna tukuŋŋaanye twongere mu kaweefube w'okulwanyisa obulwadde buno nga tujjukira World Health Day. Zonna eziteereddwawo okulaba nga tukendeeza abalwala polio nga twandyagadde tewabawo omuntu yenna abe nga bulwadde bwa polio bonna babe nga bafuna eddagala ery'okwegemesa vaccine. Bannalotala okuva mu kirabu ezikola disitulikiti 9213 ne 9214 nga Governor Edward Nsubuga Kakembo owa disitulikiti 9213 yakulembeddemu enteekateeka. Kakembo ategeeza nti bannalotale bafubye okutambuza enjiri ey'okumalawo polio n'asaba abantu okwongera okugemesa abaana baabwe. Gavana Francisco Ssemwanga wa District 9214 yebazza gavumenti olw'amaanyi getadde mu kulwanyisa polio. Okulaba omwana omuto omulema naye ng'ate ekyalemazanga abaana baffe kuba nti abazadde tebaatwalanga baana kubagema. Naye nebaza Rotre, nebaza Ministry ya Education, ne bannamikago bonna abunyiza enjiri y'okugema abaana polio, kubanga kyannaku okuba nti polio obulwadde busobola okutangirwa. Abantu ab'enjawulo abaakosebwa obulwadde bwa polio omubadde ne Kalyango Kaseenene mmeeya wa Namayumba bawadde obubaka ku kiki ekiyinza okukolebwa okumalawo polio. Kya muwendo okutwala omwana n'omugemesa n'omwewaza obulwadde buno nga polio. Ng'omwana bw'afuna polio afuuka wa bbeeyi nnyo okulabirira. N'olw'ensonga eyo nga bannarotare tumaze ebbanga ensi yonna nga tulwanyisa polio era tulina omulamu okugamba nti tutuuse wano, tusigazzaayo katono nnyo